omuntu gwe sisobola kusonyiwa mu bulamu bwange bamweta simpoke newe kunaba kufa nja kufa tolaba nga nakkiriza kuswala newe kuba kufa nja kufa nfe banzika nveo kuba tomanyi kyempulira kuba olera njagala kufa temumanyi kyempulira nolabe mumengo eriko ngegambo twagala deni omanyi kye bayita omwana wali ozaddeko mwaba mwe babalemera ne mubaleka ne wano mwabasuula ffe tutoba n'abaana baffe n'omusajja n'agulira ekyokulya oba ogenze mwabaganda ne bakuwa ekyokulya mu hoteri z'ebbeeyi n'okisiba newerekereza otwalira abaana n'ofuna akasente n'okerekereza n'otya okwambala olugoye olw'ebbeeyi ozimbira abaana b'ennyumba ennungi basulemu ng'oddemu oŋŋoŋŋama nti wanneebakako ggwani bagambe ndi afuta kunneebakako nze atalina na laavu mwali mundeeko nti ndiawo nina omusajja nti ndi mulaavu kuba sigirina zina ebyo byapata iti memufuna feeling zine zibaluma emabega nze sizirina nze njagala n'oyo omwana alage ne kkooti bwe yankwata nampenjula omugulu njagala abakoleremu bayizawe nze njagala tutuuke mu kkooti omwana oyo abalage bwe yankwata mbu yankola emirundi mukaaga njagala kkooti agigambye nti omugulu naguwenjula kuba njagala omwana oyo abagambe oba nina akatuli ku kabina oba ku bbeere lyange kuba nze nina ebintu bye neewuunya njagala abagambeko oba mugongo gwe gulimu akantu bwe kati kuwe ndaba akatulumaako nze bannange kali akafududu naye sitaani nze mbabuulira bannange temunenyanga bantu batta bantu abantu batta abantu ng'oggyeeko abantu batta abantu omwana oyo omutta nze nkubuulira omwana agambe osisaidi ti yeeyo akabeera mu kkomera mbunga nnebakako kati gw'osobola okumpalampa kati gw'osobola okumpalampamu kati gw'awerawelamu newe onsobola okukuwa osobola okugezaamu emirundi mukaaga mbu nagendayo neŋŋendayo mbunga muyita mbunga nga mukubira nga twogera mbu daringi mbu swita ati kyovola nga baagala essimu mbuze namukaka ate bwe yavaawo nagamba namusiiga ebirwadde mbaoli kirwadde kikazi gwe tolinesibaako omuntu eyamutuma yenna kyagoberera sikimanyi naye wenna badde ni enjaga tugikole mu pabuliki njagala ate saagala bino nti byakusula njagala omusayigo oguno oguli ogwanguyirawo oba nsuubira weguli wano oguli express wadde gwa bbeeyi njaga tukole express ng'ensi yonna weeri baloya webali badoctors nga webali saidi zonna nga weziri nga guli express gufulume nebana babagwaga tukola emirundi 10 I'm ready. Programu eno kutuusibwako Ziwa and Sons suppliers w'ebikozesebwa mu kisenge ng'ofuula ekisenge kye ekyenjawulo kirabike bulungi gula amasuka amalungi bed cover duvet mosquito net towel ne kalonda yenna agwa mu kkowero basangibwa ku mukwana kade n'ennamba y'essimu weeri wansaawo ayagala okusala weight omugejjo okufuna 6 packs okukuma omubiri gwo nga guli fit n'okuguzimba noonya omwami Roy Mubiru ku YouTube olabe videos ez'enjawulo ng'asomesa era ng'abuulira abantu engeri gye mulina okwamukumamu emibiri gyammwe n'emmere gye mulina okubeera nga mulya subscribe binga atera munonye ne ku namba y'essimu awo ayongera okubeera ng'akubuulira ky'olina okuba ng'okola Sozo Properties agula ebintu ebikozeko eby'omunju restaurants gym saloon nga bikyali mu mbeera nnungi genda ekireka Kamuli Road oba mukubireko ku namba y'essimu gy'olabaawo RPX Tire Adhesive and Grout eri ayagala okusiba tayo ze zinywere mu ddiiro ku lubalaza mu kisenge oba mu kinaabiro oli wa ddwaliro oli wa kedi oba ekifo kyonna kyoyagalamu obugumu obw'enjawulo olw'ekirungo ekiteekebwamu amwetaze genda mu hardware ekuliraanye Sidin Tire Center ku Salama Road kosa n'ennamba z'essimu nga wuziraba wansaawo ku screen yo bakubireko tojja kwejjusa Mariam Masa mukyala muyimbi mukyala muzadde afayo nnyo eri abaana alina music mulungi atabuulirira genda ku YouTube channel Mariam Masa obere nga atofuna obuyimba bwe obw'enjawulo n'obubaka obubulimu Damage Films bano bakugu mu kukwata n'okkuba ebifaananyi by'emikolo gamba ng'embaga kwanjula birthdays anniversary n'emikolo emirala mingi egy'enjawulo basangibwa lukulinnaŋŋanda ku social media kwebali nnyo osana ennamba y'essimu nga w'ogiraba awo bakubireko bakuwe ekifaananyi eky'ebyafaayo simpoke akyali ku mulamwa guli gwaliko oba oli ya gamba yanneebakako nze njagala tukole investigation anaye mu byonna nsinga kwagala tukole deni nze nakkiriza okuswala mu bulungi oba mu bubi abantu bangi baŋŋamba bampa advise engeri ataneebakako nemekukkiriza deni naye njagala bayibuli eyogera negamba nti olulimi lw'omulimba teluliraba mukisa nze oyo omwana simumanyi
ndayira katonda ali mugwe atonde gune nsoyo wabanga omwana yanneba kakomoka mataba na bange benina kusina ngemfe oba buli chenina chinzigweko ndayira katonda ali muguru chichi umuntu we mba mwogera naye kubanga gogo zisogera ngako na yesi mumanyaga mambu yangu bilanga simu nga mwita sweetati mbudaringi kati police gambye enamba yange bajitwale bakole bakole investigation okuva ebanga laka mbali nayogeranga naye nemba gamba which is good yes nemba gamba which is good chikolebwe chija yes ya kuchija kutuyambako yes neyo mwana chale namba yes ya gamba ya gamba mu masoko nga mwera bawe muti azasigala nze mulabe ku katona awo mulabe ku katona ne bamujja okubansobola kumuta sagala kunko sansobi ye ya gamba nti yanne bakake mundi ogotali gumwe kitali ya bire kitali ya 3 mbo kitali ya 4 kitali ya 5 it's okay wabachagala mbo yanne bakiranga ku wa mukwano gwe ye yakulaminga ebigambo bye byayogera nga yagala kubigusa kuba yagala kola mawulire ayagala kufuna linya tayagala na president Museveni. Zana nyimba za sizimanyi tampanga na kunyimba. E muyimbi. Aga mambo ayimba sizimanyi. Mm. Ateze saku sinze nakola kunyimba. Kubanga kampeni jitwali mutayali ya nyimba. Mm. Twali mu lockdown. Mm. Mwali wako kampeni yonayo ne yabayimbi. Nafe nyimba za twayimba demokrasia tetwazimba kubanga tewali yochi. Tewali muyimbi goba wa senate kino. Okujjeko mainje yaifuno omukisa naitira ku secretary general. Yali just kasule lumumba. Olwo luyimba late yali mukuchuguka. Aine ali nyama nyikidwa. Simpo kani ya mumanyi. Hmm. Uulida. Neka tifamilia ya imiridewa kusonga zinu. Nina limu kukaba yega ilida. Nse simu manyi na mumanya. Hakaba gambo mwana nazale chonzi ilida. Nazale chonzi ilida. Nse sima manyi. Nse sima na jewajan namba ya nge. Kupanga abuja nza hakuba gwen kuata. Hakuba gwen kuata. Mwesa gala kuiza nenji jako. Kati ya chuchuja tuya maka na cha call. Baja obom. Kupanga polisi badega mbamutuare. Kwa cha imiridewa kuchino cha cha sembe yuko ogira. Wadu wala gide wa mutuwa ne utabika balawe ngomuto mulamu. Kwa tuwa gala tuka mkoti ngate yesule darumba ate chino. Tuwa gala tumekingesu angatuli mkoti ntimulamu ntimulamu. Bo tuwa tugena kudeni e tugene kudeni e. Mwana wababu wata ndiko mula vidiza. Mwaba mutuwa. It's as simple as that. Kupa ye chicha making a suwa la gabantu ntia neba kakocha ya gala. Kukula li nye ilo kubeda mosaji. Zekine mwenye sezanti nukupolisa na katinga mazosi. Omwana baka musibere ya gambi o saidi ya baka musibere uzira. Mirundi, mukaga, tati ya komera. Katindoza yobu na mbwebo yobutu, mbwa uwayo batu. Mabe kako ya basi sendeza wa saji ambu wamu wakua matafu mbu. The final channel ya biyo gira wamu gamba wakua matafari. Naba emiru ni mukaga, ila ni mamusibana agambu, nze musibi. Zeje samanyo, chesimanyi, nechigendiwa chesichimanyi, simanyi chona chechiri. Katonda ya chimanyi kintu kya siboke kifuzi ensonga furusu rutine tuchiwa budde kuba nze chiwa ndiyo mu kubantu abatachiwa budde nze nange sachiwa budde nga wotachiwa budde nange wesachiwa budde nga ndabyanga yes kati ya gambyo DPC agambe outside nti ya yagane musebe na yamu ite umwana nganze bwampita umwana kuba eba wange kati na yagala bene mwana so njagala koti njagala DNA bintu bibili yes sisobola. Boba ina bala bana chance so lokula president ku chintu to wati lemera ko mbona chibera vairo baso lokula omukulembeza baso bala mukulembeza tuita obaba jeno mozi batuita obaba ane bajeno sale oye bafune sente kati sisobola kumbere ne yokumusiba chavude kumbera ngiti DNA yali yagana kujja lwacho kusiba kwa sose DNA atinga mpido jojo ngira kena kwezisi baba agamba batu wabira mu court na tulinda samoni zaabwe tezatuka baba akola ndoza bafuna ebintu yabe bafoja linge iyo ne wateka ko stampu zaabwe kugenda ku mauli ekunde lula kunswaza ochulira ne banswaza ne banderula fene tulinda samoni na tulinda samoni botanda samoni ne mnga baba kaso bangi that is too much kino kiba kitusoba ntugende mu law yes tugende mu chi nitugende mateka baba ito kujja kwa reporting abagaana omuntu yenna kino kibagamba era nabana abali ebwera batuvuma baba vuma president Museveni wali wamanya abili gagenze dako ya port baga tadeko ku billboard ya port ya airport bwe bakomerawo bagenda kubanga bakwatibwa bali ku wanted songa za kuvuma songa mpamvu zingira deep songa mpamvu so gogola woza nti no libweru tobo oliruda wa obo oliwa tosobola kubula police kati oyo mwana omugwe kugamba batadde mu butasi namba ye nebada ka kampani ya mutu wala wali nyumba akwalera njatide mana munange fewe tumanyi bilala namwe bye mumanyi edachi kabiri kati kale kan kugereze batugenda baba genda basirikale bangu baba genda kwata sefco mama ina gama nti wa police era ye wa saida majakwira saidi aba na waye namba ye simu
Namba isimu na wajeta saidi. Na hali ndo unakuna mama wete yakuba. Omati ya mwete akula statementi. Ouli yabyo nebyo. Gatua gatua gere nga bantu. Mwana mga merekela hukumbi maavako. Hukusiva siya solution. Tuya gani zanga mtu kumina kumina ntana chisirani. Hero ya mwana singa akiza mkotu na gamba. Just na hali njaga na mpanishinga na balabalabe. Na gamba Jennifer I'm very sorry. Msobizi kula wanezu. Which is okay. That is it. Simu agala musende kwale sene za mutadde mumpiti divu taso ya kuzimpa natunde family namba kabere mama ngatwali mutaso amwe imira ina nanga muntu wadaba neighbors te baba deo wadabe chika abachika bajanga tenze mbagulire mmere atenga ndiselebu abenego makunda aba hiba ndingi fulfiga ba mama bomo nanga mama mulwadde nyo jaja ya gongo balanze njanja ba mama wange imwe jaja wasefuko ya gongo atenga nze nno kukola chi okubitunulire ebyo kwiganga bena bikwasa nako kefuko na mutu kako nga talia tanywa Ngaira likida ni mugamba azinya kumata nywa mata bakolete yugati ne musaba ne ngamba dipis ne osi njagala ari njagala nitogera nga mama yeah, yes naye nga ngabo mulaba tachiogera nta kwa kintu kitono nyo I'm very sorry mtu sigale nga tumuvinga omanyo busungwe ensobi zikola bantu ne zigondula ate mu busungo osobola kola mistakes yonna naye ono omwana obuzi obusungwe obuva Kubasenga nali muvumye ko gama ntikale. Singo ganti mchala bujingo ya muvumako. Singo gama ntilaya kalanzi ya mulumbako. Bo gama nti wini nwaja mulumba kusefuko. Wali wono mwana azawi. Mwana muto yakajali talented de mwana wa akabi. Spice dana nze ndo okula spice nga ayo manze mbanyo ne spice. Ye mama wa ni wale ipi vumara ipi kwabela ku TV. Mama urwacho muyingira. So tuogere tukolebe tukola naye abana babantu. Bazadde babantu. Zende unza nyo antikaduka. Antika duka yo mulaba ayino mwana amuita Bobby. Nza antika duka ni wankubira simu. Tankubira nko sija muwaiza ntoba ndanga mbeko Jennifer chino. Na ye ni wanga anti Jennifer mwana ange mwade. Ni mpuja muzito mwana emurwade. Sisobola butasaba so utagenda yo mwemanga asobola kwata akatunda nenka mwana akakwata. Sisobola utagenda omwana sigala mwana. Nze mvuma furufiga oli kuba mu bivuma tachinyuma tachina figa china babi which is okay mama sigala mama mwana sigala mama yes. Abazadde ye, omwana w'omuntu nga bomanya omwana bwata kuzika omwana w'omulera abazadde batobana abana to olusitusa tutunula odde ku mwana w'omuntu atayogera omwagaza ki malaika ya Katonda ofuddeyo nesiba konti wanza alamu ofuddeyo nesiba konti nze nkuzaala ofuddeyo ebintu ebyo So, mungere mwe ndala. Binji, netu jia kusigala nga tutambula kubanga abagana feyo, abali ku TikTok, babeda ko maybe, abali jia kuhulusi stress, obaba sanyukamu. Tuso wale kusigala konga tuwa jiregajerege, bitono. Tuso wale kuhisa kubu content, obutono. Nganza kato kukulikuwa mwasa jazina buzini. Apera, ayambala jento, eh? Nate kuhinyi mazaba nga. Na, kubada sasa, na natangoko, na yansa sasa. Nza simumani. Shafiki, mbuye shafiki. Banango musajja nsese oyo nze bayisiri ku TikTok babijjayo ne babimpa atenze nina abantu banje abanzigula mu TikTok ne atenze zona ne zikola era zibako following na yoyo musajja nsese kati kuliko yo kayima nze banange kayima katalina kapale kayamba de tusana ne simanyi tuemeto muzigo simanyi ajogera chi yeye banange kayima ansesa so abantu banje kwe bali Nenga akora bibiye kayima jana nanywa bia bona akora bat. Ze bachala no bibanyumirako. Kwa bana bantu bula binga zawo ne yetimba mukamera yenne nyumira. Kuli kajana imba imba bona nanyo nazina nakora figa zeze zawo mukamera yamba figa ne bazina. Na again na yengo mulaba no seka no munyumirwa. So si buli kuvuma anti kwe kokola chi. Ate se mwabaga manti nafe tu have mabantu. Temuno waza anti betu ali tuvuma. Mwo wagwa chira banti chali chitufu ba wali serious ngo chivumoyo. Waliwe mtuwe tuwa linga tuwe nga tuwe ogeda muru wali wafikati. Waliwe mtuwa esi wako chikantu cha customer. Akantua kukatambula nyonyo. Na hila mtuwe ya danyo bikade. Nga tatuna wana kubeda kwa nabantunga wa amu bani. Mtuwa tukana wa wasaja. Tatuchia ogeda nyebe mtuwe. Ebyo. Na hila baka esi wako nete mama nalina chali wange nyo. Nga tuwe tuwa la muru wali wafikati. Ebi nyo. Kuma nyako. Sija kwa balansi mwenye demu soda. Gede nyo kwa ogeda kwa ogeda. Uru wali wafikati baba taksi bembe mpangari ya mwela abantu banga. Aba wansi. Aba hilo konganze. Kati awa uri ari awa recording oba kutaka verse god nakagata mu mifana kati gwono chitwala anti serious ya fuma gundi serious ya rumba gundi naye ono yo mwana abera serious kuba ye achitwalira obudde nateke mabega chifana chino ye wako no bujulizi oba nachiteka maso owulira nakwambala nga tiktoker gaza let us do the kwagangola bo busungo abo muvudde wa I said I na introduction
aina akasoko kasekanga kangana ngo muzimu gwa kangana wakati yako nsikane basekata ngandisimanyi kusekanga mizimu aina akasoko katandikira mu olu satani kana TikTok agaza naye mbatu kaza batu aina ne intro zenga wala mu banda bo yakubanga intro omai babi wa inanyumira ko introduction bobi akuba intro no gamba wala ya mungu no luimba na olu bya balunjira ku nyumira so mungane mu obendala nti ensobizi kwa abantu balamu nafe tukosezza abantu banji naye tutandika okufumintiriza ekyala nti wafuna omukisa okwetondera omuntu nafe tulina banji betwanyigira tukyetonda abantu kyayogerezaganya nabo betwanyiza nendo zakati nebereza kandi zakati kankube na lumba ko ku Abitex omaya Abitex abasajja abatulisiza abatukuziza abasajja bali ko mu music omu naye wali wawo banyiriza nga babere li neno ne munumba nenda gano kula ngu msajja mulumbi alina family alina abana bana Abitex abasajja akulu bali ngagwe nenda banga chiri too much ne munenga kanze ku Abitex sira sataina cha yali ankoze simubanja I'm not sure. Njogedde motoka motoka ziri mmekera ze ziri njogedde motoka chi kati wanjogera ku kadama chitegeza tchimekinga sense kubanga toina gwovuma gwofira konti yani so rakuba anti okutegera siku abwaza anti muntu asoko kutegera cho yogera na yabategerera agenda kutegera chengamba oba chenjogera ko kubanga nawo nyinyi nyinyi watu atatogedde ko bebowa tewa na byakola tewa bana byabadamu babereyo you know nze naliko wano nayo mbako noyo mukazi donzera semba yona nga tuyombe bintu bingi naye mu don yatuma big guy na je wangu natulake bintu etuogere mbate sagana kuchogera wano emugamba big doni molesera motadera chimazera am very sorry naye naye abera too much ku bintu ebimu obengeda bilala fenawe tu atuli bazadde it's okay katona tusasira era fena tusonyiwe mwe mu abaina bwa sabya munne ne tuchibala owulira ne tuchivaka ati wali era sida nga mukogera ku donze dalgo munde kusose najo wabane mumumbo zanga sakara munda mukubanga nabane no musungu kubanga ye yaze na yenga ina kati tu ina obuzibu bali wali obano baji wadde omuliro donze yaze kati nga junior ta manage junior yaze na kole nawe in the wars aye ebintu bino nagambe binimo kwawukana wali yo kuwendo wozanga gwe ku kintu kyobola ba nochi wake ndoza ngaba gama tifena tutamulia mla buwe mumu. Najuni hafuda nawe ndoza inagamba. Fena wanutufu ma. Tunaswa ntulekani. Awa ndoza italumia mtu. Naba daba nkubia. Juni ya kufumie. Juni ya kurumbie. Juni ya koza wati. Juni ya kufumie brunoke. Era awaji wa domo lila. Beba sinzo kwa tila wanababa ntobu zivu. Era beba daba gama beso. Ntewe wagata. Ntewe watonda. Oli wa manyi. Kati wakola. Ogeze nyonyo. Naye beso ne kintu kyakwa tamanyi bwe kinyiga bantu ngabwe nkugereza nti omuwagizi wa bujingo watema manyi kintu ekyo kyekyemu affectinga kubanga ali ku Bible gyakomerera oba omuwagizi wa muntu omulala yenna nze solo musanyiwa ate omuntu omulala watamusanyiwa oba omulala ye wa mukola kirala kyonna kyonna okitegera oba wa mukyayira mu butamanyi obwo gwe muweza likes oba muweza emitwalo ebiri ku kumi kubanga ku Facebook towali muntu akulima ndabasa okusona miyo 5 oba 10 bazikuwa nze nalimba deko nga ni munupu bakuwe mitwala abiri 10 atende bakusaba account abite boogerero ku bigambo kakanana mba manyi amanya gange nze nsuga Mustafa nkola ne Alhira Holdings era ndoza abantu abazi batukubira bagenda olabanga yenze yennyine bwe bala mu video atenze kubalabye kuki ku site yabwe abayo register kila bisenti kati abantu batandise okukiriza nti gwe mulembo oguliko kitufu kuba okusokera ddala omuna Uganda yali amanyi nti yabo bokka abayina enzigi enfunda kwa we tuze twogerako nga ddalabira ddala ennyumba eri wano naye nga tetulina kabuyonjo we tugiteeka ku mulundi guno apartment zino zirabikanga zirina space nene nnyo naye era nabo basazeewo okukozesa nkola eno basazeewo okukozesa nkola eno lwa nsonga olw'ebirungi n'emisomo gye tuzze tukola ki tusomesa abantu tutundi ekinnya mulundi guno engeri gyemukikozeemu leero ndaba mwawudde mu biri bibiri saate bulijjo twali tulaba nga ye batadde tanka eno wabbali kwe muteeka amayinja okay biodigester
neri entono kuba kati ndaba mwasembo otula mbulako nga tukola entono y'abantu amakumi ana eno y'abantu kikumi gye tuzokola olwaleero. So ekijikozesa nti nno oluusi twawudde lwa nsonga bantu kikumi kitegeeza amazzi mangi. Oluusi ky'ovulaba nti omuntu oli ankubira ne mugambo ogenda giteeka ku ki ku nyumba ya kiyamaka, apartments, muzikiti, ekereziya. So oli wambulira ki kwagenda giteeka ne solo determining ne ngamba otutekeo y'abantu kikumi, otutekeo y'abantu bitaano, oba tutekeo y'abantu ana. So kutulambulie ku migaso nannyini nyumba zino jagenda ofuna mu biodigestion gye mukoledde. Kakati nannyini nyumba eno yesimye nnyo. Lwansonga nti eno biodigester era emigaso gyayo egigirimu jagenda ofuna. Ekisooka tagenda kera olunaku agambe nti bannange si septic yajjudde nti nno ajyaleta ekimotoka ate kimugyako ssente ng'olwedde yagizimba. So biodigester tegenda kera ku makya nti ejjudde. So na benshi kyo ogwo mugaso gwe gusinga kubanga eri gundi yaffe twagikolanga naye ate era still ng'ejja n'ekulya lwa nsonga nti ebeera etuuka n'ejjula. So etuuka ng'esigala ekulya wadde ng'ate wagiteekamu ssente yo nnyingi. Ekyokulala nti beauty ye egenda vaayo eya compound nti nno peva zigenda kuva eri engulu yonna gye mulengera paka eno amazzi era gagenda draininga gana ag'enkuba ng'agenda mukaala akali ebbala yaawo nti nno beauty y'oluggya egenda vaayo bulungi nnyo. N'obwo oyagala simbawo muddo ogwo kubanga kati singa owa kamera wafe akulaga nti nno system ogira nti eri wansi futi bbiri wansi futi nga bbiri. So omuddo kakube guyina emirandira gitya guba gujjammira. Yes bannange tetukolera bagagga bokka ate era tetukolera tetusijja bayita baavu omuntu wa wansi omufuna mpola ffenna gye tugwa nange ndi mufuna mpola. So sikolera bantu sina kika kye ngamba mbuno nno nkolera baneeno wabula buli omu era buli omu nga bwozze bwe tukola ki bwe tukwata. Kati Alhira Holdings Uganda Limited tusangibwa Kamocha Prince Charles Drive plot 45 Kamocha we wali offices zaffe. Tuine namba za masimu esooka ya Airtel 07017 66992 ne ya MTN 07892242 30. Abasinga batumanyira mu biodigester kuba bwe tuvudde nnyo mu kamera naye nga bakiranti baffe abapya n'abakadde bagenze bakitegeera nti nno ne general construction yenna mwetuli.